Omuyimbi Bebe Cool azemu na alumba Bobby Wine ne Diamond Platinums omu Tanzania. Wabula simanyo ba luno luna gwakati. Gwecho ino kola soko subscribinge. Nkuletele details zona zona omanye lwachi Bebe Cool china achikoze. Gwatana ba kusubscribinga. Subscribinga onyigene ukadeka notification. Era osobola kuba ngomanya esonga zonanga wezitambula. Tetwagala tukuleke mabega obere informed. Chechigenda maso mugwanga Uganda ne musiyo na. Nga wangamye nti omuyimbi Bebe Cool azemu na alumba Bobby Wine. Mukimanyi bulungi nti emabega kwao Forbes magazine bafulumiza list yabayimbi abasinga sente mu East Africa ne mu Africa yonna. Wabula according to Forbes magazine bagamba nti mu East Africa omuyimbi Bobby Wine yasinga sente Diamond Platinum zinamugoberera awo ne kamiliyoni. Wabula Bebe Cool bamuteeka mu position ya number 6. Yali mu position ya number 6 mu bayimbi abasinga sente mu East Africa. Wabula Bebe Cool bino byabiwulidde nagamba nti note kisoboka. Bobby Wine musinga sente. Bobby Wine tayina sente zaina. Sente meka zaina. Endongonze ya musokayo n'endongonze ya muleta. Bobby Wine tayina sente nze ebintu byenkoze bingi buli omwakiraba ye Bebe Cool. Nagamba nti akasajja tekayina sente. Wabula according to Bebe Cool agamba nti ye aina ebintu bingi assets ze nyingi nyo eziyamba abana Uganda era agamba nti n'ebintu byakoze buli omu abiraba era agamba aina estate ya amanya agamba nti estate ye yesinga ne wano mu gwanga Uganda era byebimu ku bintu byasinzirako nti asinga Bobby Wine sente. Agamba nti ye aina bakozi abasuka mu bitaano era agamba nti buli mukozi amusasula omusaala omwezi era agamba nti Bobby Wine ekyo takisobola taina na muntu gwayambye ebyo bigambo bya Bebe Cool era mu bigambo bya agamba nti ye ne mu Africa yonna temuli muyimbi amusinga sente nga bwakimanyi nti ku Forbes list yalaga nti mu Africa abamu ku bayimbi abasinga sente kuli Wizkid, Akon, Davido bebamu ku bayimbi abasinga sente mu Africa naye Bebe Cool agamba nti bonna abayimbi mu Africa yabasinga sente agamba nti ebintu ayina bingi ebintu byayina bingi na ndoza Forbes tebimanyi agamba ebintu byayina bingi teri muyimbi amusinga assets wano mu Africa. Wabula ngabo kimanyi nti Bebe Cool yetagwayo kulumba Bobby Wine. Bobby Wine akyasirise Bobby Wine akyasirise ye Bebe Cool ne wabula simanyi oba olutalo lwatandiseewo ku Bobby Wine natera lunagwerawa. Naye ngabo kimanyi nti Bobby Wine enaku zino ali kusonga za gwanga. Bebe Cool azenga alumba Bobby Wine emirundi mingi naye nga Bobby Wine tamudamu taina time ye taina budde bwe kubaka ti Bobby Wine ali kusonga ziruma abana Uganda agezaako kulaba nti buli muna Uganda aterera. So kakati Bobby Wine ayinza kutamudamu wadde Bobby Wine ayina abantu be abakulusegere. Abayinza okudda mu Bebe Cool ayina bafani ayina bablogger ayina n'abantu bangi abamwagala era kati yo time eyo tachajina yenga Bobby Wine wabula abantu be bafani be abamwagala be bagenda okuza omugiro nze kyensuubira. Wabula nafe tuchagobira story wano ku The Buzz UG tujja kuba tukubulira esonga zo nga bwe zitambula nga bwe kimanyi nti big size owagagamela azala wa nyo big size azala wagamba nti ye wamaanyi yagamba nti ne bano ba Bobby Wine ba Kamili ba Diamond Platinum mundongo yabasokayo agamba nti mundongo yabasokayo kakati bakyali bana bato abasinga buli kimu abasinga sente abasinga muziki man. Oye ye Bebe Cool, wabula tetumanyo babi na gwera wago. Choi no kola, subscribinga, onyigene ukadeka notification, osobola kubango manya esonga nga wezitambula. Tuja kuba tugoberera story eno, tukuwe vichi, ebidi lida ku story eno, wabula kwetuvako ku The Buzz UG.